njagala okusooka okugamba waliwo abaami bano be njagala okwogera nabo. Alan Orala nkitegeezeddwako nti walondeddwa okuba chairman wa NRM UK and Ireland. Alan Orala. Mwami Alan Orala nkimanyi wajja e UK n'osaba obubudamu nti Museveni akunoonya mu lutalo lwala kwena. Mwami Alan Orala. Nkimanyi wajja n'ojja e UK n'osaba political asylum nti Museveni is looking for you because you are from the north. Moses Kasibayo we oclaiming anti oli munna Uganda na yoli musajja munna Rwanda waje UK no saba asai banange muulira abantu mwengeri je mujoga mujje eno nga mu claiming zenti mti muva Rwanda kati gwe egundi Moses Kasibayo wa claiming anti over Rwanda noja no funa political asylum ngewe Rwanda kuchita bantu ekyali e Rwanda gwe bakulonze nga deputy speaker siza kalema nawo okimanyi oli musajja muki munyarwanda naye njagala okubabuuza gwe gwe balonze nga secretary mwemwena mwena abali mu kubuza abuza ebintu bino byonna byonna mwe musuubidde nti ffe engeri gye tuyina zinnupu chapters nti namwe mujja kutambulira naffe we tutambulidde njagala okubagamba nga temunnaba kutandika bintu bya Museveni nga temunnaba kutandika musooke mumanye abaganda bagamba akajja obunaku keemanya nga temunnaba kutandika mu abo mu diaspora kukola ku bintu bya Museveni kubanga nga temunnaba kutandika kukola ku bintu bya Museveni mujjukire Museveni yakola ebintu bino njagala mumanye kati tubi documentinga Home Office ne Scotland Yard erina ka video kano kenjagala okuba playingira kubanga bikati njagala okuba kakasa twagala tubere serious buli muntu awagira mu 7 yenna ngabe mwalabye president wange kyagulanye byabadde Italy president Robert kyagulanye center mu yabadde Italy mu 7 ya singa okuganza mbazungu ngasizamini obulimba Museveni yaganza mbazungu bwe yasiga amini obulimba Museveni walimbanga nti amini yalyanga abantu Museveni walimbanga nti amini yalyanga olulimi yalyanga ya mitwe gy'abantu bufirimu ebyo mwazira banga kati this is the very same tactic nafe je tugenda okuzanya kubanga video yeno Museveni njagalo jikakasa twamaze doji supplyinga Scotland Yard ejirina MI5 ejirina ne FBI zonna zigenda kubeera nazo era njagala mwenna benna banna Uganda bannange mutubuulire video zino tuzibawe muberenga mubazi documentingira bana abantu batutte waffe batu kidnapping muganda waffe bamukidnapping zolwo kuba yayogedde ku musituni wano we mulabe Bungereza ne Queen bamukuba amaji kakati eno video eno njagala okujiba kakasa Museveni namwe mwenna bawagira NRM mwenna abali mu diaspora mukimanye nti muwagira ekintu ekifu era mugenda kubeera liable ku all the atrocities and murders that have been committed to our people video eno yino
wagamba bwoti. Uliya bwa yogera mama wange nti the state egenda era ka video kano singa twakafuna mu time wali e Canada Ruth nankabiro wali osigala yo singa ka video kano twakafuna mu time wali e Canada wali osigala yo kakati banange tuvudde ku ebiri ebyokwogera obwogezi mwe na mwe na Uganda banange ogenda bugenzi ku gugu ngoteeka mu violence committed by Museveni. Mbogena mugugu ngo clickinga ku videos ngo downloadinga zi videos ezo nga muzi tusindikira kati tugenda naffe nga president weyabagambi njolamwe mwasa succeeding okubera nga musiga minion zero then it's our turn sorry wama justin rumumba justin rumumba nawe nionani Muganda wa mkwano gwange balamu na kulengedde mwe panka mugeze mu UK kino nkibagambiddewo prematurely tugenda kutandikira kumwe mwabategeka bu conference mwamubadde mu conference bwabwe kubanga mwagala okubba sente z'abana abasajja mwabadde mu conference byonna bena babi documenting ngidedda mwamubadde mu conference bona twabulabye okitegera